Zewe ntegerera nti bambi basista bafa abali eno mu biyumba abamu nti bavaako ddala wano gundi wano kweno hapo oyinza okujja nobako oba maybe kyoyogera oba ekibakwatako oba maybe ekimusanyusa oba ayitaayita n'abaako video yojagwako oba omulabikidde bulungi najja ne munyumya n'agamba bana embeera zo nzagadde biki biki can we be friends n'omugaa no problem. Nimubaawo olunaku lumu bbiri ssatu awo naabula oba n'omuwandiika nadamu n'akubuuza who is this one ani yo n'antawaanya nomukayi taki n'omugamba we've been friends obanga yazi clearance gwe n'ozikumba ne weetawo ekiseera obanga mwezi oba wiikisi nga bbiri oba oliawo oba oyina post jokoze n'agenda n'akomentinga n'agamba by the way I like you can we be friends olwagamba gwakumeka oba gwakubiri mulimu n'abakangamba ogwokutano naye nga lwagamba mugamba yes no problem we can be friends nagamba aha yo namba bana ogimuwa oga we already friends what a miracle nogamba yii naye nga muntu omusigamba nti waffe twekyusa no enviri z'ensala ze z'eddoboozi lyangeri eryo so kati naye neebuuza nti omuntu ali mwene embeera like ayeyisa bwatyo seriously asobola okutegeerera ssente ze zaakolera ddala mu bulumi ndowooza tasobola kubeera asobola okugamba ekintu kyekimu ate naddamu n'akiragira oba omuntu omulala kati neebuuza abamu bagamba n'okugamba mu ssente zaabwe bazibba ne tebazibba bo bennyini bateeka okubanga be bakola ki be bazisaasaanya we batyo era asaasaanya ssente ya Kadama gwe kuuma records kuuma amaloboozi gagambye wandiika receipts zigule okitegeera ne bo kuba ekisookera ddala omuntu yenna singa oba teweebaka bulungi nga sleep deprivation like teweebaka bulungi tolya bulungi rights zo tezibeera expressed bulungi olina mu those trapped emotions gwe ng'olinga awantu olinga atagasa olina ofuna obuzibu naddala ekyokwebaka ekyo singa oba teweebaka bulungi kikuleetera okwerabiralabira ne weerabira olina kukira esimu n'obuuza onaani naye nga yabadde avaako so bambi bwe muba mukomyewo mufune obujjanjabi n'ekirala buli muntu funayo omukwano gwo kubeefe abantu abali wano fena kituukako ddala singa omuntu oyita mu mbeera gy'otayitangamu mu bulamu bwo kino ekintu kituukawo naye kyali kintuuseeko n'oba nga olina situreesi y'amaanyi nnyo otukanga n'amasimu tokyamanyi nti obunaani obunaani apart from those numbers ezili ingrained muggwe mwennyininyini nga ne namba ozimanyi niyo tukesa nga tukyamanyi bantu nti obunaani akubidde kati ate mulimu amasimu wange agaffe z'amaanyi egaleeta luvannyuma so you get someone you can get like two people or three abakutegeera obulungi ya nga that person wagamba nti munange kino tokikola noba batakuwadde ensonga nga you can just leave it nga tobuuzizza n'omanya gundi amanyi kyenkoze maybe si kirungi ajja kunnyonnyola oluvannyuma nga you can listen to that person ya tetwefuula abagezi all the time tufuula akabe kabaka ng'oyo alina abakola ki abamuwa amagezi abamucontrolling mirundi mingi najja abantu ne beekika mu luguudo nga baagala aveemu ababuuzeko naye abakumi bwe baba abayambi be ne bamugamba ne tugende ne bamulemesa kabe president but how about us naffe tukisaana tufuneyo abo abantu abatulabanga oba tuvaako batuze ku luguudo otherwise byebyo nennondoza si wa Kadama buka fena n'abali eno walayi wolwetuvaako kyokka ekyaba Kadama ajjukira agenda okukomawo eno era abadde talina buyinza ate wakomawo eno aba n'obuyinza alina abaana alina omwami alina abantu kati kiri waaba akyankalanyeemu nga kyakola eno kikola damage nnene kuba kibanga omuntu oba atamidde omuwa ebisumuluza avuga eno wajja eno like ye yeetegeerera okitegeera alina control over oba akawunti ye you get it so kuba kukola nsobi ebanga nnene nnyo so singa kiba ekyo kiba tekitereezeddwa.